Ggwe wenna, Lubaale anuma, naye nga tewekakasa bulungi oba Lubaale oba ddogo. Omu ku bubonero kukakasiza nti empewo zirabika zigguse oba empewo zirabika zisituse. Kwe kutandika okwetamwatamwa abantu b'obeeramu. Ebiseera ebimu oyagala kubeera wekka, oyagala kutuula wekka. Bobera mbantu ne baleeta emboozi owulira tejja, owulira temugatta, olaba tebategeeranga ggwe. Ne bobera n'omwami awaka oba omukyala awaka, waliwo ekiseera woba owulira nga toyagala akunyumize, oyagala kubeera wekka oba muli bafumbo mu buliri, waliwo wobeera ng'owulira toyagala munnaakulinaane, oyagala kusula wansi, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Oluusi ofuna okunyiiga mutima naye ng'ate akulinaanye tamanyi nti onyiize. Akati n'ebirooto ebimu ebitulaga nti ndi ku Lubaale, ng'oggyeko ebirooto waliwo ekitundutundu eky'okufunanga omusujja gw'olutentezi, omutwe okukulumanga, okwesisiwala, okugugumuka, okubeera ku buliri n'owulira nga waliwo ekikwatirako naye nga ne bw'oleekaana banno tebawulira, oyagala obuyambi, kino ne kijja ne kikunyigira ku buliri. Kitundutundu ekyo Lubaale aba akulembezza nnyo omuzimu. Kintu kijja ne kikwatira ku buliri naye nga osaba obuyambi naye nga tewali wasobola bukuwa. Okulwala endwadde naye nga bw'ogenda mu ddwaliro tebalaba nnyo, kikuluma. Kyokka nga ne babeera bakirabye era bw'okijjanjaba oba bakuwadde eddagala oba mpeko oba mpiso, lyonna olikozesa naye nga totereera. Waliwo n'abayitira mu birooto. Ebirooto ebimu nga obirooto oluusi n'oloota nga ozzeeyo ewaka, otudde ne banno, mutudde ku lwaliriro lw'emmere. Ekyo ekirooto nakyo kiraga nti Lubaale agguse, akwagaludde ewaka, otereze ensonga. Oluusi otudde wakati ne banno ab'ekika kyo, oluusi bazze nga bagenyi okukyalira ewuwo, kumanya nti Lubaale agguse. N'olutanga ogenze wantu ewali essabo oba kasubi, ng'omanya nti Lubaale atandise okujja ku by'ensi. Oba n'olota ente nga zikugoba, buli olota ente nga zikugoba, ente ezo oluusi ziba ziraga nti dewaka olime ebijja. Naddala ente emyufu bw'oziraba tekyetaagisa kutambula ku musawo nti ate embeera ennyonooneseeko. Gende waka olime ebijja. Bw'olaba ente enzirugavu nga zikugoba, kitundutundu kya Kabaka bulamu abaakubanja. Bw'olaba embizzi nga zikugoba, kitundutundu kya Mulongo Kizza abaakubanja. Naye twabagamba Mulongo Kizza si mbizzi, wabula embizzi bagireeta ng'ekyokulwanyisa ekisolo ekibi. Otegere nti obulamu bwange mu kaseera kano tebuyimiridde bulungi. Akati ebirooto bingi ebisobola okukulaga nti Lubaale agguse. Okuloota omukazi mukakitaawo ng'akugoba oba nga munyumya, kitundutundu kya maama nabinene ekireeta mukazi mukakitaawo. Abasirikale nga bakugoba obudde bwa kafiyu biki, ng'omanya nti emirimu kwendi obudde bwonna gigenda kufa. Waliwo kyebanjagaza ekirala, waliwo kyebamanja ekirala. Sirikale bakugoba biringa byakwata kafiyu bwe bityo. Buli budde olota ntalo, ng'omanya nti kaseera k'olimu ka byantalo, tolina ky'ogenda kukola kiveemu. N'olwekyo abantu babeere bagezi, abantu mwenoonyenga ng'obudde tebunnaba nnyo kukaawa, Lubaale nga tannaba kunyiiga nnyo. Ebirooto bye muloota mulekeraawo okubizannyisa mu biwenga ekitiibwa, mirimu gireme kufa nga mulaba. Okyayinza okutereeza Lubaale naye ng'ate eno okola. Naye abantu abasinga bagenda okutereeza Lubaale ng'ate emirimu gimaze okufa, nga baakolanga empaka beewuliikirizanga, nga tebaafangayo, nga beebuzaabuza, nga beewussa oba nga beewubya. Oloota ebirooto nga abasirikale bakugoba buli budde, bakubuusa ebibanda. Oloota ng'obuuka obusaka obuukira mu bbanga, waliwo ebintu ebikugoba. N'olwekyo buli lw'obiraba ne weegumaaza. Abasinga obungi batambudde okukola Lubaale naye nga talina ne wajja, n'essente z'alina okuwa omusawo nga taziraba. Oli aloota azzeeyo ewaka, aloota bakuŋŋaanye bafumbye ebijjulo, waliwo emikolo, naye ng'oli alaba akutte ekkubo azzeeyo ewaka. Kyoto ng'ekyo bw'okiraba, balansinga ekintu. Kola ng'ate bw'otambula, kola nga bw'otambula.
eno birengo otereza nenga nimirimo jowe jiri ebirote ebyo bijja nibiranga biise wakabanga ngo jobiroto jobiroto jobirota ni waite miaka angena obesatu gendo kwejukiriza atogendo kutambula kumsa ngatene chowayo to china kale biroto ebyo tubiwe chiti watiri kiroto chivunda kiroto chofuna kibira kijja kuberawo ebintu ifanagana ko webitu kale no njagala tuulirize bulungi obakabo omukyalo ono tulabe dala dala omukyalo ono anategeera kati omukyalo ono agamba nti yabadde ali wuwe ewakanga wuwe alaga nti wakawa baddenga wuwe nezireto omwami n'omukyala omwami n'omukyala yabadde alina n'abaana naye nga balina n'emigugu ne bamugaa tuzze kubeera wano omukyalo ono yabadde ali wuwe omukyalo ono mumbejja nezireto omwami n'omukyala ewuwe nga balina n'abaana nga balina n'emigugu ne bamugaa tuzze kubeera wano ono n'abagamba tekisoboka temujja kubeera wano ko bo nti feri batugobyeyo tulemeddwayo fe tuzze wano omukyala n'abagamba tekijja kusoboka nze n'okuvaawo nvaawo kuba siriiwo ne bamugaa fe tuzze kubeera wano era munnangi mu kirooto ekyo baayingidde ne bafunako ekisenge ekimu kakati ekisenge ekimu ono yagenze okulanga muyingiramu n'ennumba naye ng'ennumba teziyina buzibu kati zibaluma kakati nnyabo bino birimu ku bintu byetwadde twogerako kati kye ekiroto nga kino si kirungi weewuliikirize ate ekiroto nga kino kiraga nti ono omukyala ayina empaka ekiroto nga kino kiraga nti ono omukyala tali tanyweredde waka tanyweredde wamu alabika ebyemirimu bimutwala alabika atambula nnyo okitegedde kati mwami n'omukyala abazze ye Ssaalongo ne Nnaalongo oyo taata ne maama n'abaana oyo Lubaale atuddemu bwakabaka Lubaale wo wambiri Lubaale wo wabwakabaka taata maama baana mulabanga ekiroto ng'ekyo twatawanagenda ntatengenze kuyita mizimu gya kikaji gya gyembuulira ensonga okujja okulamula si kibi naye tayito ya Lubaale yo tayito ki ng'onoomutereeza taata maama baana emigugu gye gya Lubaale okitegedde olumbiddwa ze nnumba okitegedde ze nnumba ennumba ezingire naye nga teziyina buzibu ze nnumba akatundu tundu k'omukyalo n'okubanga ayenjera nnyo nga tali waka ke katundu tundu kagambidde mutata ne maama ono n'abaana n'emigugu nti n'okubeerawo siriiwo nze ngenda kati omukyalo ono first okutambula obutambuzi kukakugenda muletera obuzibu okuba kati omukyalo ono ayinza okubanga ali Bulaaya obutabeera ku muggwanga lye kyokka kigenda kuvaako obuzibu omukyalo ono kigenda muviirako okukola ng'essente ng'asasulwa naye nga talaba we ziyise kijja muviirako okudda nga tayina tulabye abantu bangi nnyo abakomyewo naye nga bayise na mumakomera nga yafuna ebizibu eyo abaana bangi bavudde ku bizimbe ne bagwa baana bangi bafugiddwa bubi ne bajjamu entalo abamu ne bawamba ebintu byabwe Bulaaya ekizibu kijja nga tokisuubira nga obadde tokirowooza naku ne kijja mu bulamu bwo n'okomera waawo okitegedde kati taata ne maama n'abaana n'emigugu bazzeewuwo makaago gwe mukazi ggwe ne bakugamba eri batugobyeyo tetukyajaayo owulira tetukyajaayo okitegedde abo be bantu baab'ekika empewo z'abalimu okutereeza kati empewo zaalonda ggwe gw'olina okubeera nazo gw'olina ozirabirira okuziteekerateekera okuzisuza gw'olina oziteekerateekera we zirina okubeera eri tuvuddeyo batugobyeyo tetukyajaayo bakakantu kakutte bulungi tetukyajaayo tuzzewuwo okubeera wano okubeera wano oyo Lubaale olwazze okitegedde azze tagenda kujja nkya wabula yajja yazze era waali kati omukyalo ono ekituufu ekiri waalabika alabika tali kuno oba ayina emirimu gy'ali naye nga tegimukkiriza kubeera wakaawe kati omukyalo ono agambye nti n'okuba siriiwo ngenda kati ekyo first kye kisoose mu bulamu bw'omukyalo ne kigenda okumukubya okitegedde omukyalo ono ateekwa okuba ng'ebiseera bye eby'okubeera ku mawanga oba ku mirimu egy'enjawulo nga giri mayiro birabika byaweddeko kati naye okulaalika n'okwongerangayo ebbanga n'okusuubizanga olutatadde kwandimuzaalira akabasa okitegedde kubanga ennumba zibadde teziyina buzibu era nga tezibaluma ennumba kye ki Lubaale azze n'amayembe ge naye mukadde kano bakyalina omukwano bakyasobola okunyumya tazze kutta tazze mu bubi wabula ekimuleese azze ono amutekeretekere waalina okubeera kye kiri nti eri tetukyajaayo
tuze uwo enumba ke katuntundu ka Lubaale nga akulumbye enumba Lubaale akulumbye naye akulembeza kitundu kya busirikale ze numba naye numba nazo bwe ziyingidde mu kisenge mbano mwe bayingidde zibadde tezinabu zibedanga tezibaluma kyeki nti Lubaale yennaze naye taze mu bubi aze kumwaniza mutekera tekera wakubeera era zaakyali kakaseko mukyayogera mukyali bamukwana akyali muzadde naye teweera bira kagambo kali nti enumba neziyingira nenga teziruma enumba ekiga teri muntu alumba muntu teri muntu alumba muntu nga teyekweseemu bulabe ekigambo kulumba ekintu kyonna ekirumba ekirala kiba munda wakyo mulimu obulabe okitegedde ng'ojjeko ekitundu ky'okulumba tutera kukuyita kukyala gundi yakyalidde gundi bagundi bankyalidde gundi yagenze okulaba ku bagundi ky'ekitundu ekitalina buzibu naye olisinga agamba nti gundi yalumbye gundi ne bwabanga yatuuseeyo ne baseka ne banyumya gundi yalumbye gundi aba yatambulidde mu mabala abiri bwe tulemu okukkaanya tugenda kuyomba bagundi baamulumbye abasirikale baalumbye egindi abaana b'essomero baalumbye eddoomu endala okulumba bitundu ebiri mu bitundu bya mirundi ebiri nyinza okulumba n'oba mukkakkamu ne tuteesa nyinza okulumba n'onkaluubiriza n'enzijayo enjala kati ze nnumba ennumba katuntundu akannyonnyola abantu bano abakyadde taata ne maama n'abaana n'emigugu ne bayingira mu kasenge akamu wagenze okulanga n'ennumba ziyingira naye ennumba nga teziruma ennumba ze zinnyonnyola akabiina ako ennumba kitundu ky'abasirikale Lubaale yakulumbye oba yakulumba naye singa ofuna amagezi agagoba enswera kubbi asobola obutaba wa bulabe Lubaale yakulumba ayagala ki ayagala omutereeze omufunire w'abeera kyokka enteeseganya singa zigaana singa tokitegeera ddayo kantu kali nti ennumba akulumba abamulabe akulumbisa feesi ey'ekiseeyi obukuusa naye nga munda mu ye yeekweseemu amajambiya n'amafumu n'emiggo okitegedde kale nno mukyala Ggwendoza n'omwana omuto asobola okutegeera byennyonnyodde ffe tubannyonnyola Lubaale kyekintu ekitaluma ekijja ng'olumbe lw'oluwumu waliwo Lubaale akulumba n'akulumbirawo by force ate waliwo Lubaale ajja mu kusaaga mu ngeri y'ekimpowooze kumbe ejju terimera lyongera kwengera kati buno obubaka katundu kw'oyatudde nti n'okuba siriiwo mugende nze sirina wakubateeka n'okuba siriiwo ky'ekitundutundu eky'okuba ng'omukyala ono agaanye okutuula ewaabwe agaanye okukaliza entobo okutuuza entobo mu nsi ye okutuuza entobo ewuwe okwenjera kugenda muzaalira akabasa kyokka okwenjera si kibi kuba tuba tunoonya busobozi naye yenjera ng'oli mugezi yenjera ng'olina amagezi agagoba enswera ku bbi yenjera ng'olina ekkomo yenjera ng'omanyi nti nina okubeera okwaffe yenjera ng'omanyi nti Lubaale yannonda yenjera ng'omanyi nti omuntu Lubaale gw'alonze amukola akyalina amaanyi tebakola Lubaale ng'okaddiye Lubaale omukola akyalina amaanyi ate oluvannyuma n'akusasula oba n'akuwa empeera kakati okulaalikalalika nga n'emyaka gigenda okitegedde kiba tikiriiyo kale nno ennumba Lubaale akulumbye yakulumba ayagala kubeera wuwo ewuwo w'obeera w'alina okubeera yalonda ggwe gw'olina ebbala lya Lubaale n'olwekyo weebeereremu teri mulala agenda kukubeerera naye gw'olina okubeera naye teri w'oyinza mmusindiikiriza ab'ekikabaga n'omutereza n'alonda ggwe era agambye tuvuddeyo kuba tetukyajyayo batugobyeyo kitegeeza talinayo omutwe kw'alina kutuula omutwe gwe yalonda ggwe gugwo naye okyalina obulwadde bw'okutambula tonyweredde wakaawo n'olwekyo bw'ona olinda Lubaale ye akwenonere tebijja kuba birungi kale nno kansubire nti otegedde bulungi obakabwo buno akukuume liiso ddene eddunda namugereka kiwa mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.